must be an example. Ekitegedde. Kakati gravity wabagamba. Nti no ayagala Bobi Wine alage abawe ettaka bazimbeko. Gravity alina ennyumba mansion eri okugwa. Lwaki ate tulinda olyo tuwa ettaka tutandika okuzimba? Ate ng'ono alina ekizimbe ekiwedde atuwe buyite n'ekizimbe kiri okugwa. Akiwongeyo. Kiri kye nsosoga nti a good leader is a great exemplar. Atuwe buwe nyumba ye, agambe eno nyumba yange nze nga gravity ngiwaddeyo, efuuka eddwaliro. Okategedde? Naye nga bagamba ennyumba yamulema okumala kasazi nalonya ssente zigimalirize. Gravity? Anti kyo kye ngamba agituwe buwife tugimalirize tuteekemu eddwaliro. Kituufu ekyo. Abula ekyedda kyabaakola kuba okusinga olumbaganamu. Kati nga ggwe omwogezi wa Bobi Wine. Nze nfuna bulungi. Ku nsi nze sirina muntu gwe ngamba mbu mpagira Bobi Wine, mpagira Museveni, mpagira kituufu. Kye mpulira ku mutima gwange nti ekituufu kye mpagira. Singa bukya ne ngamba mpagira Bobi Wine. Omuntu akyuka. Bobi we bunakya n'akyuka kitegeeza nange nze togenda kunteeka mu kiraasi z'abafulufiga. Bafulufiga balinga be baateeka ku remote. Ali wali ye amanyi NRM Museveni oye kyamanyi ne webukya anti beebo bebayita beebo kireberebe ng'omulambo gwe batannaziika ku nsi taliiko mu ggulu taliyo. Gravity kyategere sente yagenzeko wa Museveni n'avaayo n'ekibaasa. Oyinza kyogerako ki nga gwe gw'olinda ki? Ebaasa? Ati kati kiri kyongera okulaga nti ekizibu kya gravity sente mu bulungi ne mu bubi. Era be bantu be tulina. Wakakati gravity ye muyimbi abaddewo ng'ali mu kifaananyi ky'abaana ba ghetto. N'akasente k'ebivulu byabadde ng'akuba akatwalo ng'era olabira ddala setup ya ghetto ye muwadde ki? Kakati ate wookeera ng'okimanyi nti ghetto eno eriko kibanda waayo. Ate n'olaga nti kibanda ate gw'olengeza. Era bino gravity okujja obikola tolowooza nti yabadde nsi. Mufunze yakikoze mulabisa? Oba yakikoze kufuna ssente? Sikulabisa. Gravity yajjidde ku script. Jukira waliwo ssente ziri okujja mu UMA. Ziti bilioni 13. UMA Federation. Yeah. Kati then ne wabaawo ne government. Emizanyo giri awo mingi. Kati so gravity ekintu kino akivuga nga golowooza lwaki we yamaze oveeno mu ddakiika na meetinga. President. Omukulembeze w'eggwanga. So waliwo influence. Nakugamba n'omuntu gwe nalinyonyola ne mugamba mulina eggwanga ba successful idiots baafuuse babbeeyi nnyo. Gavumenti ebeetaaga nnyo. Gavumenti ya era gwe zaalayo successful idiot. Professor. Oba nze abaafuuka. Aha, bw'okeera n'ofuuka successful idiot. Gavumenti okulwanira buli omu agenda kulwanira. Olw'ensonga successful idiot talowooza kasita bamulaga nti sente zizimu. Talowooza ku mwana gw'azadde, talowooza nti naye kakati zino we bampa. Ye alowooza wateeka sente mu nsawo. Kiwedde. Kati eggwanga lyaleese obuzibu nti liwanisa akatale ka successful idiot. Idiots. Successful idiot omanyi ekitegeeza? Anti kati bw'ogamba successful idiot. Ate era bwe kenyo ojja kitunyonnyola. Aba ategeeza omu naye bw'ogamba idiots baba bangi. Ebigambo biri bibiri. Successful idiots ne successful erites. Tunyonyolawo wenyini. Kati successful idiot mu kunyonyola amangu. Ye muntu nga wookeera n'olaba kuba ekyokulabirako ekyangu. Olaba gulagite. TV y'eggwanga ng'eweereza na njiri. Esobola okukeera n'ewafulufiga omulimu. N'erekawo omwana eyasoma masters. Okitegeera? N'ewoona omulimu. Olw'okuba successful idiot. Lwaki egumuwa n'erekawo oli successful erite? Eyagusoma. Ono we bakeera ne bamugamba tulumbaawo. Ayiwayo omubiri gwonna. Ne yugati w'embwa ayinza omunyweramu. Agenda bugenzi. Kati gavumenti abantu abo ebeetaaga nnyo. Okitegeera nti ejja kkeera ebasettinga ebagambe tukole kino. Bokeere nga bagenda kusoma bajeti. Gavumenti ebale nti bajeti eno gye tugenda okusoma erimu ebirumira. Naye tukoze tutya okuwugula ebirowoozo bya bannansi baleme kulaba bizibu bino bye tulina. Kati nga bakozesa bano ba successful idiots. Basi bagamba mwevumemu awo. Basi bamugamba jjamu empale.
Era full figure sobolo jijjam. Olokuwa yagala attention yaba. Sa attention ni successful idiot wati wabara. Ati katiaba leta attention ni okuleka bali baisewo. Aha. Abo budde bwabano. Walini wabawo ekiyitawo. Okatege dekengeza ko kunyinyula. Kati ekyo eyo setup ewunzika erese gwanga nga lyonna eritta. Kubanga buli we muddira pane za wagulu ne zibeera nga ziokyupayingiddwa sekite ennene nga ziokyupayingiddwa ba successful idiot. Obubaka bwe basindika mu bana abato bawunzika eggwanga lyonna balyonoona. Kati gwo gwawaawo ogwa mu ba successful oba abantu baana abalala. Era ffenna tulya omba ife ba successful idiot mu ggwanga mulimu full figure ye president, King Shiba ye vice, wisdom kaye yali treasure na ye yafuluma. Ati kaye yalinga yesi lwaza naye musajja ya mugezi. Then kati abasigala wano waliwo aniawo mla kopolo aluwa gondi successful idiot omulala webali awo nange era ngwawo naye bampa kifuki awo ate gondi je kati mamutende wa gravity kati ate gravity neno mba successful idiot itagwayo kati ye definition ye tufu tetunafuna na watufu wetu musa kubanga nze neunyizo laba gravity ngalwa na ambu bazimbe dwali gravity alina banja dwali oba 70 no nenga gravity gwomulaba alina banja dwali gravity alina banja zu Rachi zimu byonna. Alina banja zyo yakimanyi. Gwoja mubuza. Gwe olaba wali olabye ko gravity nga alwadde. N'amasasi ge bamukuba gatambulanga. Bamukuba amasasi nga kumakya liba wano bali kubye wano bugendo tuke gulonga lyatambudde lirye. Talwala. Kati lwaki abanja amalwala. Alina banja zyo. Kati muzwa bagenda kukola yote. Wandi tubuli denti muziwa gena kukola yeshino. Omukulu omukunja tuba tuli awo ekitimba ne cheri sen. Mwe sento chogero chigamba abantu. Ekitimba ne cheri sen kuli. Baka soga mbono sento abulira aba. Mwe sento chogero. Ekiri wa chena chogero. Gwati gravity yeta ganyo zu okusinga maluali. Chigamba abantu nse mwe sento. Andi go ni bandomu nga abantu yeta ganyo zu. Gwati mani na awe. Ogena kumpa mekanche okay. Gwe gira nse mwe. Kumpa meka. Nenda kuwa evi. Kwate ente mu je wabye jidize bananyiniyo. Tojitegeza nti naziri akenda mu olwenda mu meka zigenda fa. Gwe kwa aline nyimba nyingi nga hi. Nze banga liemba dewo sikiranga ko tompuliranga ko nga mpogana no muyimbi mbu yabyo luyimba lwa. Gwe tuba twato luyimba lwa fe mpaka kuulira bo binga 13 January. Gravity no kwato luyimba no lu no batuni ya fenawe ku mutimo okimanyi no jitanga 19 olwokuba gwa mayini na ama TV ni naba promoter naba kingenda lupi kapika mangu speed mbike bali fetano watu sanze tutunula je luyimba lwa fe simpas guy tuleme ku eru maluma 22 mwena mpaka kuulira bo kubata atenga gwa katandika sisobola kukiriza saga akulimba saga kukiriza muntu kunjogera ku tuni yani nafe ke kayimba kafeke tulina wo boy kemugenda okulia kone King Shiba okategedde gravity rumu ya gamba King Shiba oriyo mwalo oriyo mulalu lalu kati gravity ya tegeza anti amumanyi amumanyi am describing abantu bategeza amumanyi kati yatandise okubba ebintu byabalalu nedda kati yabya yagadde kopa bukopi hadi olwafa luleke obote tutwaga ko nze sabe nze nabera ko bintu byentalo ta nalumba abajanza wadi nemba ko nenjisanya awo onji juke nembi ko wa kati gravity asubira kyo kuvaje muri omugamba ki gravity ye okuva okuchoro yimba ajiye bujaka yimba kafe talinda bidda ebe kana banka limo views nyingi te musobola kuogera anti kakati ku views bwaba yauliranga views ayagala tujja zimonge ogena mote kake chinyiga gwe kyo lino okumanya kuluno yalwe bidde nzembe ko nzembe kwegambide banoli ko ganja no ami simanya nawo ine gari ngaba yimbi abalabe tula
abayimbi abo ngenda ne mbatunulira nga yeewaana nina eggaali nina eggaali kitegeeza gwe tolina maanyi eggaali yeekwewaza kati gwe olina amaanyi sirina n'amaanyi zikabiri kalo mpozi ag'ekisajja owulira Bobi ag'ekisajja gonga weza yinza obanga genina naye gano agaki naye nze kyemmanyi webuka era nga mmanyi kino kyange kujanza wadi nagenda n'eggaali sita gagali entalo zo zerwanira ebyange kasa mmanya nti gwe wanji kasa ku mutima maloki nga mmanyi ndi ku kituufu gwe wabbi ekyange gwe wanjiikiriza naye abayimbi bonna Mukunja atasela bagezezaako bakyala abakulu gw'olinda ki abakyala abakulu bojja bocha batya atwakulaba tugamba mbu bocha batya kwatu abasinga bonna babeera kuba kubibigushuga manda olw'ensonga babagala oba promoting ennyimba zaabwe n'okuba wasinga